Nyezgirizibwa mwuzi yange. Olio munyarwanda yave bali. Najja muneno mu Uganda abao Franka ajatu tulugunye. Mfira kucheyo nembo nabonera kucheyo. Sigenda bona abonera waka. Sigenda bona abonera mwuzi yange. Uyo munyarwanda. Taina na ndaga muntu. Taina na passport. Yali mubana ya gamba mbono abamusibono tebamusiba ya salao. Atene Uganda polisi nemu uliriza. Na wabo lokubali na sente abalala nebatulugunyizibwa. Nze Rama. Chechande eteno. Nti namanya nti bantu mwe. Mujja kutuka mumanyire ntambulire ma wansi wa emipiira jamwe. Munange munange. Munange munange. Munange bosi. Munange bosi. Kambele no kudungu. Nenga tusaba. Ate mwe bantu mwe muyigokola live mu abakola violence. Musabe Museveni obuyambi. Era kamba sabiro obuyambi bajjeno abali kuneno tukimanyi muba mutulaba bajjeno bajjeno alonda nakairima bajjeno kasirye gwanga bajjeno kulutu mwenna mwenna ba sergeant ba osiba ma police wawa wa mu police weleza request wawa wa mu police obajjeno weleza request tukuwabire misango jino tulinawo obuzibu tulinawo musajja bamuyita abao Franka atufukide kizibu atusibya ngatagamba NRM mbwava mu NRM Bananga beni alimu muje. Muje mututaso. No musajja asuse tagenda kutumanyira. Njagalaba eni alimu. Abakulu. Abakulu mu government. Muje mutuyambo. Musajja asuse. Abawo asuso tumanyira. Abawo asuso tumanyira. Twagala bakulu mweni alimu. Bonabe ba muna yedi yaba tegero singa ye. Mwangue. Ate notaba weni alimu. Ngozo wano njo kuli samazi. Aluwa afande. Zafande nkuvumira o siri Uganda tomvuna nizibu wako. Onangambia. Rama. Afande. Ogamba chii Rama. Afande ngo yogera mpola yogera nyo. Auto ulira bulungi. Oli wa polisi ya wafano manika. Ni wa polisi wano Kampala. Onafande banange. Mukube moru galo no safande matoto kajira ko nawe twagala tuli serious tuine bizimu niwa no ku police ekireka wano bana yeye olimba walai kati tukoza tuti afande oya bao tugenda musiba wakando olinga manege gannyoko wamajango afande Thank you.